Bw'omukwana ebbeere, sooka olyoze n'ejjiiki, ojja gwa ku bbeere liriko kalifoomu. Abasajja twagala nnyo amabeere. Kati toyonka ng'omukazi akuyita Henule, Henule, kumbe bw'oyita abakalifoomu akkirira Henule, nolwokulaba otunula ng'ekidyere. Ogenda okudda ebbali ng'ennyumba ajazizza empala zaaja ng'apamye ne muddira, ataddewo n'akapapula. Bampita Nakibirige Kawempe Wambogo. Ono Kawempe olina okwebeereramu kubuulira amazima. Abasajja mbatumidde ngoze n'omukyala mukulu, myaka 50, byanywa tebiriiwo. Omubuuza, "Mukwano, oyagala ki?" "Nze nina sukaali, njagala kaziire." Taliiwo. Omukazi omukulu mutwale mu kisaakaate. Wano twagalawo baana bato, myaka 20 mwegi. Okumanya ngaomwana omuto anyuma mu love, bwobadde okimanyi, bw'oyambula omwana omuto nga muli mu mukwano, muli mu kwekalakata, omwana omuto n'alaba buno obwoya, omukalakata bwabumaanya. Owai obwoya eno bwokuba emaali okiwulira n'omugamba, "Kiri kitya? I like it." Obwoya n'abumaanya. Maama w'abaana olulaba obwoya, jjukira maama w'abaana olwawo omulya, so okuweza emyezi egi nga tomukombangako. Kati maama w'abaana oba omulya atandika kukugeya, "Sooka oyimiriremu maama, oze n'envi mu kifuba, tuludde okweraba, nze tonteekako mwoya gunsiiwa." Banange, maama w'abaana tebalina keya. Bamaama b'abaana bazibu nnyo kubuulira amazima. Omwana omuto abeere waka ng'akuyoya, n'asitama bulungi nnyo ng'ali mu room ye, neyekuba ekifaananyi, n'asindika ebitundu by'ekyama ku ssimu, n'agamba, "Nze Rachel, ebyo bifaananyi, jangu ku oligino." Kibayita omwana omuto. Maama w'abaana ekifaananyi kyasindika asindikira ayomba, "Bw'oba ojja, jangu n'eddagala ly'enfaana, Kibiriga apama byawunya." Baneka nkubulira, bamaama b'abaana ffe twabeesonyiye, twagala bwana buto. Era essaawa zino omukazi bw'oba ose ne maama w'abaana ow'ewaka, oyo omuyaaya aloga. Maama w'abaana alogoya bw'aba nga akule. Twagala baana bato, myaka aga, emyaka ameka? Era buli musajja ali wano alinayo akawala ak'emyaka aga, ne bw'obabuuza bakubuulira amazima. Abasajja ng'olina maama w'abaana n'akaana akato, mpa ku bugalo obw'amaanyi. Abo bameka? Totya, ojja mwetondera. Ng'olina maama w'abaana n'akaana akato, kuba obugalo obw'amaanyi, mukube engalo, temunswaza. Ndowooza okirabye, abakyala buli lwokaddiwa bateekawo epeesa. Abasajja ng'olina akaana akato ne maama w'abaana, nyongera obugalo obw'amaanyi. Netumira abasajja ng'omukazi gw'olina yali awusigaalowo, nsansa okulaba ng'essaawa zino ojooga n'omukozi. Naye abakazi gubasinga, bw'okimanyi oli muganda, ekikulesa omukozi omunyankole kyekyaki? Beera serious, oli muganda, bw'otambula olinga anona balance, okiwulira, eh? N'oleeta omunyankole asavinge mu lujjaalwo nga ye awusigaalo, n'owulya nga bagenyi baze, bwe bagamba, "Natasha, leeta obusera," nanyeenya, "Ndikwija, ndikwija," nanyeenya munyankole, eh, kyokka gwe nanyini musajja gwe nalumu n'okalambala, "Nange kandeete muwogo." Wowe, gubasinga. Olina okunoonya awusigaalo ng'omusinga. Abasajja mutunonya, nemmwe bakyamu, si bwe kiriwamu abasajja. Omusajja akuwadde chance, genda ononye omukozi, genda ku kyalo ewamu, yingira eyo munda eyo ebutalejja, ononye omukozi, okiwulira, ng'atambula ng'azina nawolovu. Oyo gw'oba oleeta teri agenda mulya. Naye omusajja agambye noonya omukozi, oleeta ow'ekitege. Ha, ow'ekitege abasajja atukuba, alina engeri gy'aleeta juice ng'ali ati n'okuba akafaananyi ng'olaba eri mu bbanga. Eh? Ow'ekitege nga ye awusigaalo n'ogiraba, okiwulira, kyokka maama w'abaana y'okutambula wankobogo. Wowe, taata, tujja kujja twogere, toyayiza taata. Naki tugenda kimaliriza. Taata, webali kusima. Taata Bulenda. Wangi oneetaaga ku mukolo. Emikolo gy'okwanjula egya corporate, sente mmeka? Tujja kwogera. Batata Bulenda, kakkana, yongerako 20,000 nkunnyonnyole wano ku siteegi. Musajja mugagga, sente oziraba naddayo. Ndowooza olaba lwakuba Katonda abalansinga. Abaana baabwe tebamanyi kuzina ku sipiikide, naye omwana w'omwavu azina ku sipiikide, ndowooza essomero lya kitaawe. Come and see the use of education. Eh, kati omwavu aba akyazina n'alaba uncle gwamanyi n'ayongera, bambi bamufuuwe, "Come and see the use." Kumbe uncle omwavu akuba bukubi engalo, bambi asiima. Kati ekyana ky'omugagga kyo ku sipiikide, bambi bakyegala bwegayirizi. Gift. Ogenda kuyimba daddy za rawundi nekibuuza where is daddy, ne bamugamba wuuyo kikabusi paka watata bulenda. Kankubuulire obugagga bwa njawulo nnyo, Katonda abalansinga. Okiwulira kati wuuyo omusajja tata bulenda asimbye 20,000 wuuyo omulabye. Yongerako taata, webale kwagala Maria ki mukakkamu ate alayika asobola Bayibuli nanywamu. Mugagga sente ya njawulo. Bannange abakazi abatannafumbirwa kino kibasaba, njagala ebbeere ligenda oggwa ng'omusajja alisudde wa mulamwa. Bakubuuza ani akusudde ebbeere, amannya n'ogoogera. Chameleone oyo taswaza, ani akusudde ebbeere? Eddie Kenzo taswaza, owulira? Ani akusudde ebbeere? Paraso taswaza, ani akusudde ebbeere? Bobi Wine oyo taswaza. Niye ne babuuza omuwala ani akusudde ebbeere, guy namusanga mu ndongo, beera serious. Ani akusudde ebbeere? Okiwulira? Maria ki taswaza. Kali nze nkusula ebbeere nenkuswaza, nze nga nze nnunye ebbeere nerigwano ga Maria kyaswaza. Nze nze omanye emikisa gy'oba ofunye. Ekyoka nze bwe mba ntambula abantu balekana bulekana MC MC MC, nengira bugizi nti ninga eyo ninga meeya. Okiwulira? Kali saasira asolooza tte oyo tambula naye, naye bamuyita bakyuka owabbi. Nze kankubuulire bannange, noonya omuntu anakusula ebbeere nga wa mulamwa. Nabagamba abakyala ebbeere tto tomala galizannyisa, ebbeere bugagga, ebbeere buki. Era bwe oyagala okugyekawo empewa n'okubayiiya abakazi, njagala bbawa magezi, yiiye tutuwadde ebbeere lyagwa, funayo akati nga kampi kateeke wano bwoti, obe nga ayanisa ebyennyanja, okambala okasibemu obukuba eno bwoti, kati otambula liiseeko bwerite nga likutamye, kati akanywanto ke balaba kumbe oligina ali katandaalo. Okiwulira? Bannange ebbeere tobugagga, muteeringiyo ataliina yalimanyi. Wamma abakyala abalina amatutu nimbye, si bugagga, si bugagga. Wamma abakyala gabisiraani agatya agatannagwa agatya amatutu, ettutu lya kisiraani myaka 2 lirina oggwa. Waloga muntu wo, totusiruwaza nnyabo, biveeko ebyo. Gwemanye omukazi engeri gye yeeyambula ebbeere tonootemereza ng'olaba omuzimbira, oli mumuzimbira muyenga naye ng'obeera Kawempe, n'atambula mu lumu neyeetula nga liri bweriti bwakwetooloola. Gwalozeeko ewaka nga maama w'abaana yeeyambudde ali mu peti. Jjukira bamaama w'abaana baagala nnyo ga peti, ogenda okutuuka nga ayambadde gu peti guva eno, okiwulira gukkirira paka wansi olinga eyakwana malayika. Amabeere bwe gazina bwe yeetooloola bwetoloola, bwakubuuza nonkuwe buugi oba onaalya kalo magana amabeere. Naye omwana omuto bwe bambala ye abeera bwati, eva abeera bwati. Era kati essaawa zino mulimu abakazi abatalina kaleega, mwebali wano essaawa zino nga talina kaleega, mwebali atalina kaleega mpaka ngalo ez'amaanyi nga tolina kaleega, abatalina kaleega nga tewakeerabidde naye nga ebbeere terijjaamu wangi. Abakazi mbatumidde nga olubuto lunene osinga akabina, naye bannange abakazi. Natwala omukazi ng'alina olubuto ne ŋŋamba azze kuzaala, ne mpulira obusungu. Bannange, bannange olubuto olina engeri gye lunyiiza. Kyovola nkubuulira amazima, n'otuuka okuweeweeta olubuto luli bwe luti, akatundu k'ekyama kali wansi wa lubuto, ate katokala katosooka kuggyawo olubuto n'olusindika, olinga alya punching bag, n'owulira obusungu. Bannange musale embuto nnyoko omulyo, tubonaabona nammwe. Musale embuto naki? Omwana ye ate bagezi sebo ate beeyagala sebo ab'embuto, agwawo ng'atunudde waggulu alinga ente ezaala. Nze nteredde, olinga ali muleeba olubuto manyi bwe lusumbuwa, naye obeera n'akaana akatalina lubuto. Nze nakwanako omukazi ng'akabina kanene osinga olubuto, katuli mu dance force, ndi mu kumunyiga, tuzina tuzina, amasannyalaze gagenda, akyuka atunula eri, nze simanyi, ngenda okulaba nyiga bwe nti neŋŋamba ebbina alijjewa, kumbe ekutte lubuto. Okiwulira? Njagala omunuuna emimwa saanuuna nkoona. Gabi agenze kupama ala naye omukigo oyo tava mmanju. Gabi gabi, nkyagala nnyo bambi, tekirina mutawaana ate kirina embuzi. Embuzi ekyavaawo wano mu Uganda wangi mutyaba, naye nga nsasise okubalaba. Ntumira abasajja ng'okwanya omukazi mu kasonda, owulira ddoboozi kumbe alina amalibu, tomanyi ogoze ebbiyawo amunywedde. Okiwulira mu nzikiza ayogera bulungi, kati mutuuka okugenda tavaamu kigambo, awona buwunyi. Oli wekawempe olina gwomanyiyo, kumbe akweka bulemu. Ate omukazi w'amalibu muyaye, mutuuka mulava era omusabulaamira, omugamba nga teyogera. Okiwulira kati omukuba embi ayasama tamanyi nolyokuolaba ddamage nogamba obwedda nja feeke. Omukazi sooka omukebere. Nebino bye mwaka abasajja, n'oyingira Vegas n'osanga omukazi ng'atudde katebe, atudde bulungi, n'ogula bbiya, tomanyi buwanvu bwe, tomanyi bunene bwe, n'omuteekamu 60,000, agenda otuuka ogenda opamanga obunyuma bwa 4-5, bannange ng'atambula ati. Obwo obubi n'obufuuwa byawunya, bannange mubeere serious. Omanyi omukazi omunene, omukazi yekka akuba omuka ogutawunya, kubanga gukoma awo, era bwagukuba banga yabye ekiveera awo. Naye omumpi omutini akuba omuka ogamba afuuyira ddumu, gugenda paka wano gusema gugwerako wano. Kyova olaba njagala nnyo abanyankole. Abanyankole omuka gwammwe tegumuwunya, kiri kwoli kino. Ate guwunye ki? Balya muzigo, banona kivuguto, banywa mata, bayogati, gukomaawo. Bw'omanyi omuka gwa Nambaale, bw'omanyi omuganda nga yakubye Nambaale kyabeera mu nnyumba, abanga dduumu akaddiye, omanyi etegeeza Nambaale. Naye omunyankole akuba omuka n'owulya nga batabula mata, bakuba yogati, nga bakuba yogati, okiwulira bali mu mukuba bamutereeza. Era omunyankole afuuwa n'obanga aliraanye kampuni ya Fresh Dial, owulira yogati. Naye omuganda agukuumuule n'olyoka olya ebijanjaalo bya wiiki eri tebitegeerekeka. Ate abaganda bayaye bwafuuwa ne guwunya nga yefuula alina by'anoonya, olabe ku kisumuluzo kya ttooyi, kumbe omuka guli mu kutambula, guli mu kutambula. Omuka gw'amaanyi nnyo, omuka gulaba edduka. Nze natambulako ne Kamiliyoni edda okumanya ng'omuka mubi. Kamiliyoni oyo omulaba yali mubanda. Twali tugenda Mabira, tugenda mu mmotoka mulimu abantu 6, mwalimu nze, mwalimu Papa Siddi, okiwulira nga naye atudde omwo, Edi Kigere, okiwulira mulimu Lwedi Bantoni, tugenda Wizomaniza ali wano, tuli mu kwolekera. Kale Kamiliyoni aba avuga n'awulira omukka oguwunya mu mmotoka, kyava ayimirira n'ayogera, yenna akubye amazzi asigala mu Mabira, yenna akubye amazzi asigala mu Mabira. Nitandika okugamba ani afuuye, nitukankana n'atufulumya wabweru, musimbe layini, awunya amazzi asigala wano. N'atandika kuyita omwomu, Edi Kigere leeta omunio, n'awunyako, toyina mazzi, tuula mu mmotoka. N'ayita omulala, Papa Siddi leeta omunio, n'akunama, naawe toyina mazzi, tuula mu mmotoka. Mariachi leeta omunio, nenguteekawo, tonnafuuwa, genda munda. Kati naaba nga asigazayo abantu aba Red Button, kuuma gwe kuli alina amazzi, teekawo omunio, naawe toyina, yingira munda. Kamiliyoni aba akyanoonya omuka, agenda okulaba enswera enyoka ku ye, kyava akyuka, nze nkubye amazzi, tuve wano. Wagi! Omuka teri atakutya kubuulira amazima, naye nga mwebale kujja mulye sente, kulya sente si kulya.